Yes, ku PROJOURN media nga list echa yongida ogenda maso abantu abagenda okubanga nabo bajibwawo abali ku rada eyomukulu Lumbuye kwota de ate ne ASP asimwe n'abantu abalala ab'enjawulo ate kyaddaki ye omwami owa Sino media fena gwe tumanyi ate abaddewo ebbanga eriwerako mu nsonga zino eza media era nga kigambibwa okuba nti ye yaleeta isma ola Aksesi, omuswidi ate amanyidwa nga edi mezaya chadachi ate asinkanye omukulu jeno salim osale era ne batesa ku nsonga ez'enjawulo nga naffe ze tumanyi nti ate nga nsonga za kubanga befula nti balina be balobingira kyokka omukulu yansesa edi mezaya yetadde mu bigere eby'omukulu isma olaxess nti era yayagala omureplacinga era balamu teyakoze ensobi kwe kumutwala ew'omukulu jeno salim osale asooke ayogeremuko naye alabe mbeera ki gy'alimu anaasobola otambuza emirimu gyabwe ejja propaganda oba nedda naye tulinze tulabe ebinavaayo naye nga bo ababiri bakwataganye dda era bulijjo edi mezaya yesaalaye okusisinkana omukulu jeno sale kye yasobodde okukola naye ate mu maaso awo ajja kukifuwa ng'akizza munda olw'embeera eyinza omutuukako bano bakozesa ate ne bakasuka ebbali PROJOURN media.